Atendereza bagurumizwe okitaffe Ttonda ne maama Namugereka Abawanga Obuwangwa mbuwangire bwabo ndi ekitangaala nkusindika ekitangaala ndi kwagala mbasindikira okwagala ndi muwanguzi mbasindikira obuwanguzi mbagombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwakaasi gwakuzikira mbala musezaako bakika namwena abampuliriza mbiti byammwe eby'enjawulo twebaza kitaffe Ttonda ne maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mbiti byabwe eby'enjawulo nate tulakadde kano ke tulimu ak'okukisibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru Katonda atudde munda munze alamusa Katonda atudde munda mugwe nga Katonda yetengeredde oli waddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza so obisule muguruka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obuyikozese okubeera ng'ozukusa amazima agakutuddemu nga tetunaakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva mu bakakiiko akasengendo ezaabwa Ddungu ku mutendera gw'omwenda waliwo okuwabula kwenjagala okubeera nga mpawula ku ku omugga Efrites okukala kwako okuli mu Middle East. Omugga guno gwawandiikibwako mu kitabo ekya Revolutions oba ndowooza kye bayita okubikkulirwa okubikkulirwa ekisembayo ndowooza mu Bible chapter 10 na verse 10 na mkaga chap 16 10 na mkaga 14 aha munansonyi wa kubanga ze kati ndi musameze ebintu bya Bible sibitegera na yenga 10 na mkaga 14 egamba nti malaika owo mkaga najja naiwa olunyata eri ennyanja eri omugga Euphrates era amazzi gaago ne gatandika okubeera nga gakala okusobola okubeera nga guteekateeka bakabaka okuva ebukiikaddyo abagalwa ensonga eno abaganda bafa ababula bagenda kubeera nga bagikozesa nnyo okusobola okubeera nga bateeka kanzuuzu n'okweyongera okubeera nga bateeka baganda baffe mu nzikiza naddala abatambulira mu kitabo kino naye kye kino abakulu kye baatugambye ekisooka mu byonna mu kitabo ekyo kyennyini verses eziddako zigamba nti nno mu kaseera ako biliyoni bbiri mu miliyoni lukaaga 2.2 biliyoni baba bagenda kufuulibwa embeera baffe ekyo baakiwandiika nga balaba ebiro ebitudde mu biro eby'ekizikiza kubanga jjukira abawandiika Bayibo baakizikiza so bo baali baalaba era kye baali bayagala kye baawandiika nti omugga guno we guli kala nga malayika ayiye olunyata olw'obukambwe mu mugga guno nti simanyi abantu biliyoni bbiri mu miliyoni zirukaaga bagenda kufa okitegera omulundi gumu naye ekyo tukikyusizza abaagalwangafe ab'ekitangaala era twakikyusizza ne kidda nti abantu biliyoni bbiri mu miliyoni zirukaaga bagenda kubeera nga bayingira ensi empya kubanga ekirabo okifunira mu nnyama oba mukitegeera so nsaba muleme kulimbibwa kubanga kati ebintu ebyawandiikibwa bigenda kubeera nga birabisibwa naye jjukira timelines zikyuka buli kintu kyonna osobola okikozesa mu bulungi oba mu bubi abawandiika ebitabo bino babeera nga bakizikiza nga baali batwagaliza kubeera nga ke kabonero akanaatwala baganda baffe bonna biliyoni bbiri n'okusoba nga tebafunye busika bwabwe na kweddiza busika bwabwe kati bagenda kubufuna kubanga tukoze timeline oba tukoze ebiro eby'ekitangaala ffe ng'abasamize ba light workers okwetoloola Sengendo so muleme kuteekebwako okutya na kutya kubanga jjukira bali bakabaka baakutya temukkiriza kutya kubeera kwa okutya kwabwe kubeera nga kubasindiikiriza mukole
okunoonyereza ku mugga guno era mugenda kubeera nga muzuula ebibuga ebi bingi bye bagambye bye bazuddemu then n'empuku ez'enjawulo n'amaloboozi ag'enjawulo ge bawuliza mu binnya eby'enjawulo ebiri mu mugga guno ekitegeeza nti nno bigenda kubeera nga biraga era ke kabonero akamu akagenda okubeera nga kazuukusa abaana b'abantu okweddiza obusika bwabwe bategeere nti baana ba Katonda omulamu era Yesu muganda wa buli kinnoomu na buli kintu kyo buli muntu yenna gwe wali owulidde ng'omutukuvu muganda wo era muganda waffe weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti tubalamusizaako mwena abasomera abawulize ebbaluwa yaffe abaagalwa tusenvula mu lugendo nga wetulaba n'okuyiga ebyo bye tubayigako nga tuli wala nga newankubadde tuli wamu nammwe okubeera nga tulaba buli kintu kyonna ekibatuddemu era n'ekyo kyonna ekibeetoolodde ffe ebitonde ebitudde mu nsi ey'omwenda tetuyina mibiri era nga tetuyina komo kw'ekyo kye tuyagala okubeera nga tutuuka oba gye tuyagala okubeera nga tutuuka buli wamu we twetaaga tugendawo era tugenda eyo gye twetaagisa okubeera nga tugenda ne tuteekayo essira we tubeera nga tulyetaaga we tubeera nga tukyetaaga mu butonzi buno obw'ekibiina eky'obutonzi kye tulimu era twasalawo okubeera nga tuteeka essira eri omwana w'omuntu atudde ku Sengendo Nattimba kubanga mwewuunyisa muyise mu buwonvu n'obukko mu lugendo lwammwe muli bamalirivu era nga mulina obusobozi okuyimuka n'okusisinkana ebyo byonna obulippo obubeera buzze mu bulamu bwammwe obwa bulijjo abagalwa muli kukola ebyafaayo mu makyusa gammwe oba mamisimu agammwe ge mulimu muli kubeera nga mukungula ebibala eby'obwannaggwano nga musenvula mu lugendo lwammwe mu ngeri yonna esoboka nga we muva mu nsi ey'okusatu nga kati muli kusenvula nga muyolekera ensi ey'okutaano kubanga kati mulimu yaakuna abagalwa kano ke kadde ak'okuwulira nga buli kintu kyonna kirungi eri ggwe kubanga muvudde wala era nga kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga munyumirwa buli kintu ekinaabayamba okusobola okubeera nga kibasenvuza okudda ku lugendo oluddako oba ku musingi oguddako ensonga lwaki olugendo lwammwe lunyuma erife kubanga temumanyi kiki kubanga tetumanyi kiki kye munaalonda kweyo yonna ebibeera bigenda okubeera nga biddako mu bulamu bwammwe ffe nga ffe tumanyi era tuyina ebirowoozo bingi ng'ebitonde bye tusobola okubeera nga tulondako ffe abatudde mu nsi ey'omwenda tuyina obusobozi obwo naye tuyina ekiruubirirwa ku ekyo kye mukola era nga kiki kye mugenda okubeera nga mutonda kubanga bino ebisinga obungi mubikola temubimanyi era tuyagala tulabe engeri we mugenda okubeera nga mwambala amaanyi g'obulongo bwammwe kubanga kye kimu ku nsonga lwaki mwajja wano oba kye kintu ekikulu ennyo lwaki mwajja wano ku Sengendo Nattimba kwambala maanyi ga mulongo wammwe
era banji balowooza nti okukyusa oba okufu okubeera nga okyusibwa okudda mu nsi ey'okutaano kwe kubeera nga ova mu kifo ekimu okudda mu kifo ekirala ng'olinganga ava mu ka hoteri akeki ak'omukyalo oba ka motero n'ogenda ku 5-star hotero nedda si bwe kityo bwe kiri abaagalwa yemmwe mukyuka mmwe kennyini era we munaakola kino ensi yammwe yeewa bweru ejja kubeera nga nayo ekyuka ago ge mazima yemmwe mukyuka era we munaatandika okubeera nga mulaba n'okubeera nga mukolera wamu mu mayengo ag'emitendera egya waggulu mujja kubeera nga mutandika okuyita mu bulamu obw'enjawulo mutandika okubeera nga mulaba mukola ebintu ebyo bye mubadde mutalinaako obusobozi kubeera nga mubikola kati kubanga kati we muli muyina ekkomo nga musinziira ddala ku nsi gye muva amateeka agabafuga ani alina ssente mu bbanka abaagalwa tuyagala tubategeeze nti ekkomo lyammwe litondebwa mayengo ago agabavaamu mukyusa amayengo gammwe mujja kukyusa buli kintu kyonna kye mwetaaga mu bulamu bwammwe ekirubiira ky'olugendo luno kukyusa mmwe kwekyusa mmwe era nga bwekito we kigendanga okuba era nga bwekito we kibadde bwekityo si kukyusa ebyo by'obadde olaba oba kubeera nga simanyi mutta ababi bonna nedda oba okwera ababi bonna nedda si bwe kiri era kyekibeerangako kubeera nga oleka abo b'otayagala emabega nedda obaleke emabega gw'osobole okubeera ng'ogenda mu kifo ekirungi oba mu mbeera ennungi nedda amakyusa ago gali mu ntegeera era nga entegeera eno ye amakyusa gano gatandikira era gakomekkerera mu ggwe era ng'ekiruubirirwa kyo kwe kumaliriza ekyo omwagalwa osobola okulondawo okunyumirwa ng'obeera bumu n'okubonga wamu n'entambula y'amakyusibwago oba okugenda nga woogana weweeramula w'osalira abantu abalala emisango abo b'otayagala kweyo embeera eriwo ekyo kibeera kikunyumira era kibeera kikukusa y'ensonga lwaki tuli wano okusobola okubeera nga tubalaba okuyiga n'okubalaba ye tumanyi bulungi nti temuli just byombo byombo ebiva mu kifo ekimu okudda mu kifo ekirala nedda tumanyi nti yemmwe mutonda enkyukakyuka ezo era nga ekisumuuzo ky'obutonzi ye ggwe tewaliiwo kirala ggwe kye tukusaba okitegeere omwagalwa yeffe ab'akakiiko aka Sengendo ez'obwa Ddungu ku nsi ey'omwenda tuli basanyufu nate okubeera nga tuyogeddeko wamu nammwe atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Ttonda ne maama namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.